amanya, accountant number, nebirala. Gwe bwoba manyi buno kyalina muko obuzibuzibu, tusaba okole ki? Ogumikirize muko katono olw'ensonga. Banki etuyambye okusembeza ssente ya opportunity tukendeze ku makubo. Naye ate tetwagala kubeera nga tunyagiramu abantu. Banka zirina amateeka gakola ki? Agazifuga, agazitwala. Kati bwe tuba tufunye omukisa opportunity banka netukwasizaako, negamba muno abantu b'e Kyankwanzi katukole ki? Katubeere nga tubasembereza. Mbadde nsaba n'obwetowaze, tube bakkakkamu, tuleme kuteekawo mbeera mbi, ate n'ekirala, tubeere ba mazima. Nga tujjayo ssente zino. Nsuubira n'endagamuntu zammwe muzze nazo. Bw'oba tolina ndagamuntu tebajja kugira. Naye kye nneekakasa ffenna tujja kuvaawo nga tuli baki? Basanyufu. Tulina manager wa Opportunity Bank, manager Franco Mumanyi. Nsaba mwebaze ku manager ono, tumusizza nnyo amasimu n'ebintu ebirala bingi. Ate nsaba twebaze ne government. Gavumenti yaffe etuyambye mu bintu bingi. Nsobodde okubeera ng'etuwa ssente zino zakwekulaakulanya, naye tuzikozese bulungi. Abamu abazifunye bazikozesezza nga bavudde ku mulamu ogwazi baweesa, naye tuzikozese bulungi. So omulamu ogwaffe ogw'olwaleero gwakuba wa ssente, sigenda kumala biseera olw'obudde. Kati nsaba manager ono atubuulire biki bye twandyetaaze. Enkola yo ya njawulo mbu twagala tutuukirira eri ku ground mu bantu okuziyiza okuba nga muteekamu nnyo akasente genda honyuma wa. Yetuze n'obukonge mbu singa oba otusiza okuba ng'oggyayo ssente olina okuba ng'ojjukira engeri gye wasayininga ku ki wani ng'ogulawo akawunta oba koza kinkumu ng'okoza ki kinkumu oke temusobi ate kansayininga nkupe nga munnange aa ssente ziba tezijja kuweebwa so olina okumenyesa shoa mbu siginikya yo gijjukira ya siginikya oba kinkumu tuli fena aha soka jeje mtende jino banga tuitamu yebje banga tutinda listi nga oke mbogo bile likuwayo nina vita kule likuwayo so tuja baitamu groups vwezi tu ya tuwae sente nenga chwe singo mkuru mbopo tunite banga koze ichi esazo kujia kukuraundi amini walo waba nabafa faa minasfazi butemba nende salo kujia kukuraundi chiba chamanyi yo Echo si kirungi mutukubira ku bugalo bannange. Ye. Bye byange.